Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenaba members of our team Twahira, Twahira Islamic Center, Twahira Islamic Charity Organization. Esawa zino tulimu research yokulabanga ebisolo byaffe bya Eid al-Adha tubise kyo walinga. Era alhamdulillah so far abakawaayo sente booking esawa zino twamutandise dda. Kwata sente z'emitwalo 22. Ozuweyo tusechuwaringe ekisolo kyo kigendo tuka ku Eid al-Adha nga kirede kubanga fomuli mutwagutandise dda. Ennaku wasigadde ntono tukusaba werekereze osale ekisolo kyo nafu wano ku Twahira Islamic Charity Organization. Ennyama yonna egenda okuva mu bisolo bino bye tugenda osala tugenda kugigabira bamulekwa ne famile zonna abali mu bwetaavu. Barakallahu fika wa jazakallahu khaira.